mba corona udiorumwa karota no karota. Basewo ne banyabo oyo yimwa mino muchara Ronald olunaku lumwe sawa abiri munya owulira bobo yagala obufumbo obuwangala abakyala bagala nyo haga buli sawa ne haga kugamba olunaku olufuwanga okulanga omukyala womwa haga abiri munya awo mujja kuwangalira mufumbo naye ana abami munyiga okuwa mukyala omwa haga tekyekimpangaziza Waki ne oba azimisinze emisana bodda yakawungezi musimba abiri munya. All right. Mumbere eyo. Njagala ku luyimbo olwo buli omu akkirira empola naye nga ku ngeri ya mukwano. Mwesoltinge. Mukitwale mukomyewo enka teri abakwako mwefaako mwekka. Tunaasula muhaga. Zina jembola ni mwana mulungi nyo Mukuru fade uli eliye ya mbiseda Mwana baba mbida na mwizo Mungu we mzimu Mwze ide ya mzimu Mungu mzimu Zadde abatuzalira omugole wa Feviki n'omwami Kasirye abafuso omwami n'omukyala Kasirye kinyuma okwogera abakulu abekereziya Saint Cecilia Choir Such Angelic Voices tuwaniriza nyo ab'emikwano mwena buli omu mu kiti kye
Vicky, is the Proverbs 31 woman. Bible gwe yogera ko mu ngero yasa mu. Era we wangulidde kirabo. Okusinga nja kwogera ku kojja wange. Bannaye abantu gye bali mu nsi naye kojja wange ndowooza ali omu mu nsi eno nze nja kubagamba. Kojja wange ye musajja ayagala abantu, ye musajja ategeera abantu mu biti byabwe bonna oba babali, ate ye musajja afa ku bantu. Nze namala ebbanga ddene nnyo nga mwegomba. Era nja kugamba nti nze ninamu ebirungi. Naye ng'ebirungi bye ninamu nze nabijja ku ye, naye nga mbiiko pabukoppi kuva ku ye. Naye ngamba Mukama Katonda singa asobola okumpaako ku kitone omusajja ono ky'alina. Ababa mu Great Lakes. Namuteka ko fesi ngemumose birozo. Namuwa kalobozi kanyumisa yogera. Saint Cecilia Choir Mbuya. We muli? Atisi agenda maso mulabi wa fomulungi nga bw'otulaba nti budde ate bakubeera nga tusanyuka budde wa ssanyu. Budde wa mirembe myerere anti Ronald Kasirye abafuuse omuntu omu omukyala n'omwami Kasirye bambi banyumye bulungi nga bw'obalaba omukyala Kasimayo kyekya Kazigo baby face black beauty banaye banyumye nnyo njagala mbawaakakisa bambi babeere nga bababuuzaako mukwano ladies first ugamba otya tuli bulungi banawe bali kutuuka ku mukolo guno Katonda yasiimye wakikoze otya kusaba na bugumikiriza umaze ne mwami Kasirye ebbanga ki myaka nga mukaaga birungi ki byoyinza okwogera ku mwami ono mubufunze ng'ogyeko ekyaleero kuba kino kyo kyasusi mwami mwegendereza mwami mwesigwa ataafaayo mwebazeko nno n'okuguma ng'olabika bw'otyo deka haga batugaye ke kasingo kumalavu n'obufumbo oyina obubaka bonna bw'oyagala otugamba naddala abakula akubukedda batanatuuka kukula lino mukwate empola ebintu mugumiikirize n'abantu be muli nabo mugezeeko okubategeera mujja tuukayo obubaka obusembayo nga gwe omugole omukyala nebaza nnyo Katonda kuba kyonna yabisobosezza mwekwate mukama buli ayagala olugendo ajja tutambula kati tukuyita ani amanyi kati mfuse mchala Kasirye Victoria ajja byono nalekera awo era nga n'omwami yennyini Kasirye njagala mbeere nga mmuwa akakisa mukozi munnaffe wano kubukedde atubuulire ye ataawulira atya Kasirye mukwano webale kutuuka ku mukolo guno amiina owulira otya muli mpuliranga alina ekintu ekintambula mu mubiri masanyu bannange ago gaba masanyu mutufu webale kunyirira webale kusanyukira mukolo gwo ndi musanyufu.